Mbyogedde Masunsule. Badirisa lwe yagenda e South Africa kitutembanga lya myaka 10 omutembeyi nabeera nga yasigala nga ali mu bbanga okuva olwo gavumenti teyaddamu tuwuliriza oba okumanya nti ddala gye tuli ba mugaso mu ggwanga lino. Okuva olwo twatandika okutulugunyizibwa ne wenjogerera paka essaawa ya leero. Naye gavumenti esinza otutulugunya yene ya KCC eriko akagambo authority eyo yesinza otuyisa obubi mu ggwanga lyaffe Uganda. Nti kati ebikolobero byonna ebyali bikolebwa ng'abantu abatundanga mu kifo ky'okutunda essuuka ne batunda piro, abaali batunda ekintu kye twandiyise mu kifo ky'okutunda sukaali n'atunda agantuntu agakwata obukwasi nga bw'ogateeka mu kyayi tegamerenguka.